Kansubire nti no mwasibye bulungi yonna gye musinziira okubeera nga ate mumpuliriza abalungi abaagalwa. Yes, emunange Hajati Zura yeefuze omutimbagano. Hajati Zura yavuddeyo ebubi nnyo n'asabula nazaala we ng'amugamba nti munange talina buyinza buvaayo kubeera nga ate amunenya mbusimanyanga abadde mu bufumbo obw'enjawulo yakafumba mu mali asatu n'avaayo ng'amugamba nti talina buyinza obwo olw'ensonga nti ye munange yakazaala abaana 8 mu basajja 8 era naye ekyo kimala mbu okulaga mbu obufumbo si bwangu era yagamba nti ekyo nazaala we yandibadde akitegeera nnyo nti obufumbo si bwangu okusinga omuntu omulala yenna olw'ensonga kino Hajati Zura kyayitamu essaawa eyaleero yate nazaala we yakirozaako dda era Hajati Zura n'amujjukiza mbu ye kalekaleko nti teri mwana we n'omu gwe yasuula wabula n'agamba nti ye nazaala we ayina abaana abawerako be yasuula mbu ng'abamu tamanyi nabakitaabwe. Kale no munange byebyo bigenda mu maaso essaawa eyaleero kino nno kyavudde kubeera nga nazaala wa Hajati Zura yavaayo bwatyo n'amugamba nti yeetaaga DNA. Jjukira nti Hajati Zura Haji Ali yamuzaalamu abaana 2 so nga nazaala we yagamba nti omwana gwe beekakasa yono omukulu wabula nga yagamba nti ono asembayo tebamwekakasa era mbu ayagala bagende bakole DNA bakakase oba omwana oyo ddala wa mutabani we. So Hajati Zura bino lwamugudde mu matu ye n'atabukirawo n'ali obuuka era n'alangira nazaala we bineeno 2. Ngenda kuba nkulekerako akatambi ako ogende maaso n'okubeera nga ate munange obyekkaanya byabadde bitya yabaffe byagwereddewa wabula abantu ab'enjawulo kineno bakisanyukidde wabula ate abamu baavuddeyo ne batandika okubeera nga batabukira Hajati Zura ku kino kye yakoze nga bagamba nti avaayo atya nayogerera bw'atyo nazaala we kwegamba bingi nnyo bingi ddala. Nkusaba ontereko komenti yo wansi awo ng'otubuulire kino okirowoozaako kye Hajati Zura kye yavuddeyo n'akola kituufu oba kikyamu ye abaffe bineene ebintu binaggweerawa naye nga nkusaba likinga evidiyo eno komenti yo gintereko wansi awo mu comment section mukwano gwange era teweerabira okubeera nga osubscribinga. Goodbye for now, toseetuka. Omukyala yakola bwati buli bwenfumba bagenda banneekukola obufumba mu buyita bwangu. Mama wange mama wa Hajali amuzaala naye akimanyi nti okufumba si kyangu yazaala mbasajja 8 buli mwana ne kitaawe yeyo yali asaba DNA ey'abaana bange nti abaana bennina si ba Ali. Ali sinamuwulira nga avaayo asaba DNA ey'abaana be naye maama azaalira omwami yavaayo mbwa alina bakebera abaana ba Ali bwenga ne Ali wamusuula tannabana kutambula n'omusuulira jjajjawe yakulira ku nte ya jjajjawe wali emukono ekatoogo. No, Faruku omukazi yanangira naleta abasajja mu nnyumba yabalabako nze ndi mufumbi nnyo nno nyazaala wange kankubuulire nze nafumba ew'omusajja asooka abaana 4 yali emyaka emeka ono ne muzalira omwana omwe ebyatwabadde ali mu nnyumba yange nze mutetenkazza ne mugamba wano kankubewo ka plasita wano kankole bwe nti nze ndabirira mutabani wo n'okumuyinyiza wanaasula mu kifo ky'okunneebaza ate oyogere nga gwe wazaala abaana 8 mu basajja 8 n'abamu tomanyi na bakitaabwe tomanyi na bika byabwe ate nga saakusalira musango era sobola kusalira musango eyo ye duniya naawe bwatyo Mungu bwe yakugerera. Buli mwana ali ne kitaawe Zafalani ne kitaawe simanyi gundi ne kitaawe oyo omulala simanyi Jamira simanyi Karo yeyita Shamira bonna buli tata ne kitaawe eno Mukama gye yabadde akuwadde omukisa ekaseese n'ozaalayo omusajja bwe yafa n'otunda ettaka ly'ekaseese n'ojja n'ogula empegi n'ozimba akayumba mw'okaddiyidde kati abaana b'omusajja b'omukama nab'ekaseese n'obaleka eri n'obatundako ettaka n'ovaayo n'oddukayo n'ogenda. Nze bye mumpita omubbi biriwa byennabbi esente ze wazimbamu ennyumba mbadde nga mbadde nsulanga ne Ali ng'era buli nsonga tugibeeramu naye.
People are only qualified Nebiriwo. Kubeera na bugumiikiriza era nengumiikiriza n'embisirikira. Bw'onyigiriza ennyindo okola ki? Okijjamu omukyala. Kati gw'ogamba Mali omunana talina kyagamba wa. Talina kyangamba. Mali asatu ng'ateesobodde n'okuzaala mu bufumbo nzaddeyo n'ababiri ne bali abana. Gwe naawe azadde mu basajja omunana bataata munana buli mwana naawe oyogere kuze bw'oyagala DNA ey'abaana. Hajjali asaba abaana abatwale ku DNA naye gwe nnyazaala gw'amanyi nti ddala omukazi ayita mu kino ne kino nga n'owuwa wamusuula obadde ng'ozaala bw'osuula nze sirina wamwaka omwana wange gwe nali nsudde wadde ennaku ebbiri nga gwe bw'ogenza osuula ababo. Bakuliza bakudde. Olaba maama yenze maama omutuufu adde ku baana bange sirina gwe nali nsudde. Naye gwe oyogere ki? Eyagenda asuula ng'ababo. Hajati bw'oba omusekerera bw'oba muvuma empola ono omukyala alina obulamu bw'ayitamu alina obuzibu bw'ayitamu nga kyalina okukola kiri kimu kujja kwogera oluusi obusungu bukkakane. Hajati bw'atakikola ajja kufiira mu nnyumba ajja kulwala ebirwadde ebiri expensive nga tana na sente bijjanjaba. Bw'oba nga waliwo embeera gye bamutaddeko bw'oba nga waliwo ebigambo byamwogerera Hajati mumuleke ayogere buli kimu kyayagala azolo nga zagenda kufiiringa nga ali okay. Njidamu Hajati mumuleke ayogere buli kimu kyayagala azolo nga zagenda kubeera nga ali okay. Ekyokumulangira abasajja abasatu mu baana basatu gwali mu kumuvuma nti oyo mukazi mwenzi oyinza okuba olina emyaka 2 olina abaana 2 kyokka ate okyayagala okuzaala addako ogenda kumuzaala mwani bwe wazaalamu 2 wabakyawa oyinza okuba olina abaana 3 mu basajja ab'enjawulo bw'omuvuma Hajati bw'ogenda okuddamu okuzaala ogenda bazaala mwani. Tuve mu mbeera eri eyo kooti tudde mu bulamu bwa bulijjo. Nyazaala bw'abanga alina ebigambo byayogerera omukyalo ono omukyala tagenda kusirika guno omulembe gwa social media era naye agenda kujja yeerwaneko mu mbeera yonna kati kiba kyali kwewa kitiibwa. Buli omu kyasanga kyayogerera munne. Bino si bya kooti, ebya kooti bya musango gwa mwana na Haji, kati bino bya famire kwetwala. Muleke Hajati ayogere buli kimu kyayagala ekigenda mu making okubeera okay. Ensonga z'okukwata Hajati n'amutandika omugoba kugundi ku Nasa ekintu ekyo kyamuyisa bubi. Kiyinza okuba nga nakati essaawa zino tasobola kutambula ku street naye nga ye agamba ebigambo byaviirako omukyalo oyo okumutusa mu mbeera eyo bw'oyagala omukuba nti yali ani yali nazaala we yayogera ebigambo ebyo. Kati ayinza okuba anoonyeza engeri gy'asobola okwewozaako oba gy'asobola okwerwanako nga takyasobola. Bannange tumuleke. Bakyala mwenna gye muli yonna Hajati mumuvume empola bambi ono omukyala ayita mu buzibu essaawa zino naye bye yali tasuubira. Ekisooka public ekyalemeddwa oba social media ekyalemeddwa omukkiririzaamu. Kati mu kifo Hajati ono okufuna obuzibu ffe katumukkirizeemu tusobole okutaasa obulamu bwe. Hajati yeetaaga abantu nga ye yabawa ekitiibwa wabula nga si bo kumuwa kitiibwa. Yeetaaga abantu nga yabatya wabula si bo kumutya bebasobola okumuwabula bebasobola otuula naye ne bamubuulira ekyokukola. Naye ng'ekikolagana n'ebigambo byayogedde byonna bw'aba nga alina akantu akamuli emabega eyo oba waliyo ekintu ekimuli emabega eyo ekimufoosinga oba waliyo ekintu mbeera gye bamutaddeko ey'amaanyi ennyo nga talina ngeri gy'asobola kwerwanako. Bannange ennaku zino social media kamera esobola okutaasa. Hajati mumuleka ayogere byonna byayagala bw'aba nga awulira ali okay.